Olunaku olwaleero kabuze kata ebifuba bigume bakansala b'eggombolola bakiso mu Myuka nga beyogeredde ebisongovu wakati mu Kanso era ng'eno Eyiise ekiwaliza ssentebe w'eggombolola eno Mwajja Felix Ssemujju n'akulira abakozi mu disitulikiti eno musaasizibwa ekyokufuluma mu Kanso wakati mu kwewunaganya. Ekividdeko Kanso eno okuyika kivudde ku mbalirira y'omwaka 2023-2024 ey'akawumbi akamu n'obukadde 4 nga bakansala beeremye okugiyisa nga bagamba tebayinza kuyisa mbalirira gye batakubaganyangako birowoozo kitabudde Kanso n'eyawukanamu. Kuna lebo kato achikila awabuka mkugombolo lebo. Ya moving a motion, okujako ukule inga budget, ku order paper. Motion ya moving ndiwa, motion ya second ndiwa, bakuna lebo counselors. Netuwa adoptinga order paper, ngateli hiko laying of the budget. Kula ya kanso singa wabera webitu ngatebidi ku order bulungi galo chemweta agachive ku namba mu chide ku namba 5 namba 5 de ku namba mukaga bulicho chikolebwa mu kanso ye nkola ya kanso akansalo kulikato Edward bagamba bosi bakukiza kuisa mbaira je batasose kwe Kenenya kyabagamba buno bubera bukumpanya bwenyini ku simbi yo muyo omusoro tubadde tuline ebintu ebyumbye twagala okwongera mu kanso ezi mu budget ate bo bakola budget yabo ngabo bagata etambulire ngabo je bakola ki kati bagenzo kira banga fe bwetuna discussing ku budget eyo tujja teeka mu ebirala bobo bye batakola ki bataatese mu kanso kuyajja kyali ayina okukola okusoka okuyita bakansalaze n'ababuuza nsonga ki eyavira ko munnegwa yaddira mu bigere ne tumunnyonnyola ensonga n'atambulira ku mulamwa naye enso biji yakola kwe kujja atenga nojja newe kutiriza ku muntu yomu eyasula saka umrale yagenda ola babalala akuli kyanzira Robert kino kibaje mu mbira ne batabukira bannabwe ngabagamba embali leno bajigoba mu kanso ya soka akulira abakozi n'ajisinika mu bukike kubaganyizweke ebirozo ngakati banabagano kujisa bachikola mu butamanya aba mtu budget raising twajifuna era ne tugenda ne tujisam ne tuogera ne tujifuna katolwa leo tubade tuze kujisa budget speaker neba onale babamu tebo wadde ba onale bomukisa boku gamanti bagende maso na budget. Tabudde kanso yonna era ne beerangira ebisongovu nga bagamba emuvi yenga gino gya kuleka wakiso mu kubonaabona olwabo abeeyagaliza ebyabwe. Wakati mu kakuubagano kano ssentebe Ssemujju agezezzaako okunnyonnyola emitendera egyayisibwamu embalirira eno nga gyonna gyaggwa wabula ng'abagiremesa beenoonyeza byabwe. Era nakwatamu ebibye n'afuluma kanso. Even if you go anywhere else, the budget is for chairman Erosifili. The week I forward my secretary to lead, that day, the moment you took the budget was laid. Unless when you want to simplify it. For me, I have also the mandate of asking those who took the budget papers. Akulira abakozi musaasizi asanze akaseera akazibu okunnyonnyola bakansala wadde baagala okumuga jambula. Agamba kati bakansala baava dda ku mateeka amatuufu nga kati bye baliko byonna byekwaso kuba yiye yakola ekituufu ekiri mu mateeka. Era kyebadde nsazeewo okukola era this is my last advice. Musinze ku lwange nsaba ebintu bino bisumugulangamu ebiri mu discussing it still today we're going to discuss. Basigadde beewera obutayisa mbayiye n'okutuusa nga bamaze okugikubaganyaako ebirowoozo.